궁금하네, 이미. Tetugenda kuzikiza nensi yonna agitegeeza ngigamba nti Museveni tetugenda kukkiriza kumwegayirira atusonyiwe tetulina kyatulanga tulangibwa kubanga twakuuma akalulu ka Kyagulanyi n'okumuwagira kye kitusibizizza mu makomera bwe kibanga tugenda kufaana tufiirira ensi yaffe ekyo tusazeewo okukola naye tetugenda kwegayirira Museveni kututa kuba tetulina kye twamusonya twagala tuyimbule kkooti obujulizi bugibuze etandise kwagala tutemula naye ekijja kakikole tukyajwedde tujja kuberera ku nsonga za buganda wekitiibwaomulamuzi tusaba otuwuliriza olunaku lw'olwaleero twakwatibwa nga tulangibwa ebyobufuzi twakwatibwa wakati mu bbugumu lyebyobufuzi ebyali bitambula tusibiddwa emyaka ebiri nga tubonaabona olw'ebyobufuzi ebyazanyibwa bwe kuba ngaokuwagiraho nali bukyagulanyi musango gwa naggomola mu ggwanga tukole otuzunzawo otutwalawo otuzza tusaba batusalire tukole obusibe bwe tumanyi nti twasibwa olw'okubeera nga twawagira omuntu eyesimba ku nakyemalira Museveni ne banne ensonga gye tulwanirira yankyukakyuka ye asi yakwonoona tukoye tuli mu kubonaabona tutulugunyizibwa twawagira nga tuvunaama ebyobufuzi twawagira honali bukyagulanyi nsinziira ne wano nesaba ne kabaka waffe wa buganda aveeyo obutereevu ku nsonga zaffe tuli baana ba buganda era tuli mu kulwana kulaba nga tuzza obuganda ku ntikko baveeyo ku nsonga zaffe fe abaana ba buganda tuli mu kuvuulira mu kkomera nensaba ne jjajja w'obusiraamu mulangira kasimu nakibinge aveeyo batulanga kubeera nga tuli basiraamu gavumenti eno etulugunya abantu abasiraamu mu ggwanga kabaka wa buganda tutalenga kikkiro Charles Peter Mayiga buli omuvanga kuna uganda ali gyaliyo tavaayo twatulangibwa bya bufuzi ebitulangibwa bya bufuzi twabatuyimula mu kkomera okuba ngaokuwagira ekyagulanyi musango gwa nyankomola batusiba obusire kumanye tusiba obusibe tukoye okututwalawo obutuzza tukoye twagala batusalire obusibe obumanyikiddwa tumanye tukola ngaobe nze baabitasaanya nze mbalayira tujja kunzitabusi sigenda kuva kumulamo gwatukatukabatayimbule twagala tuyimbulwe twagala kwekanya Don't struggle here.